abagambe nti amawulire gonna agafa muggwanga gasinga obungi ga tension tubyogera ogwafiga kubayoyola buli omwavaomubimany ugana banange emiwunyo girina miwuo buli lunaln omukulu directa wa sisimu ka uganda ono nga yemwami amanyikidwanga frank gashumba malingunu omukulu nvuddeo ngamba nti obulamu bwe buli mukatyabaga bino ebinyonyoledde mububaka bweyatadde ku mukutu gwe kwayise obubaka bulijjo bwategeeza abantu bwaluzungu yagambe nti fo thee they may be waiting for me with a drone to take me to their safe houses even though im worried i won't stop talking about things that are taking place in my country ono w yagambye ngaddam yagambye nti nzenga kashumba nkimanyi maso mbimanyi nti gavunment eina plan eyookunzijawo erimineti nagamba nti ncimanyi esaawa yonna bagenda kunzita buli leva mu maka gange nfulumandi mweraliikirivu nga nyina essuubi n'ekiroozo munze nti ab'omotoka wa droni baninze esaawa yonna bantwale mu sfusei zaabwe bantuseko obulabe frank gasumbagamba naye nebwankubadne ndimweraliikirivu ku bulamu bwange sijja kusirika kwogeraku ezensonga eziruma eggwanga

okusinziraku ebyo bigenda mumaaso mugwanga lyat uganda tulina kuteeka mubuteisaala naye tabawo bafaazwaeu uganda buli omw avayo nyeyogerak banaekm ouvokwgerambatgenamua yemukulu franka gasumba bwatyo ensonga bwasobode okubanga jaztugamba nti enteekateeka eziriwo zakumutta era agamba nti byavumenti erina plan eyokumuggyawo buli wafluma abafuluma eralikirira zir droni eziyinza okumusanyawo byebyo nno feogafika kubatuusako ezo nzewasw emanueri abatuusaako bino